Ulira agenda akola oluyimba lwa Spice Dana tekinnanta n'ateekamu ebigambo by'engoma. Ate najja n'aclaiminga nti Spice Dana yabbye engoma ye, yabbye oluyimba lwe nga Spice Dana tamulabangako oluyimba baalumuguza. So, ye agamba it will be so unfortunate ogayo n'okubanga yeeripa ku Spice ku wini Nwagi. Era n'amuwagabwe kubanga naye yamulabako nti bwe yeeripa ku luyimba lye yali alimba. So, musajja yalimbako. So, tutusobola kutwala bintu bya 100% until actually wini Nwagi comes up and clears. We can't take it confirmatively. Nti ye tata w'omwana we. So this is what Spice Dana anyway had to submit on these issues. Ye wabirabyo irabyo yarabyo no chali yomwe yali yesibye kulimba we ate yesibye ne ku mwana wa Nwagi. Nabako bino byayogedde. Alikola kayimba ne akola. Alinga kalungi abantu bakagana. We like sima. Osoka note kayi kifananya abantu baloza ndotele boyfriend finally. Chokamba mujita sola kuba. Yes, msajja. Msajja mbibu. Ate siko mbisi. Seka yani. Oli. Kale, we hope everything comes out okay. Mchitirire, mbele tambule maridadi sana nyo. Ebyo nobili saidi eyo. Now, in another development, a couple of weeks ago, tugenda tufuna minister, agendo kutuina mwesubi, mchala kenzo bamufula minister.